Mukama yebazibwe tusanyuse okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu katumukubireko engalo ez'amaanyi nga tumwebaza olw'okutuyisa mu kiro. Tugenda mu kitabo ekyabayita Luusi, tukyalaba ebigambo ebiri awo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Tweyongere nnyo okusaba ng'eggwanga ate ng'abantu ssekinnoomu olw'okubanga ebintu bingi bitandise okulumba ensi ng'ate bikambwe ddala. Batugambye waliwo obulwadde obulala obusituse era nabwo buvudde waggulu eyo mu China, buba buyita NH8 NH4 18 bwe butyo erinnya lyabwo ne virus. Ekyewuunyisa nti oluusi virus ezo zikolebwa bukolebwa ne ziweerezebwa abantu. Oluvannyuma lw'okuziweereza bafunamu ensimbi kubanga abantu bagula eddagala baba bakwatibwa virus. Kakati abantu abamu bagufuula mugano bayiya obulwadde bwe butyo ne babuweereza busobole okusaanyaawo abantu. Era ensi eno bwe tuba nga tuli baakubeeramu nga tulabye omukisa, tulina okuba abasabye nnyo okutalizibwa mu bintu bwe bityo. So eggwanga bwe liva ku Katonda n'ensi bwe liva ku Katonda, abantu batandika okwonoonekera ddala. Bayibuli egamba nti mu biseera eby'oluvannyuma abantu balibanga beeyagala bokka, kubanga omuntu yamanya nti bwe mbanga nfunye ssente bano abalala baba bafudde bakole ki? Baffe. Era kijja kwewuunyisa nti abantu bangi abalusuddemu akaba. Abamu ku mmwe ne mutandika n'okugamba bannange waliwo obulwadde obutawona. Tewali bulwadde butawona kubanga bonna Mukama abulinako obuki? Obuyinza. Mukama alina obuyinza ku nature yonna, alina obuyinza ku nzigo ezo. Empewo ye asobola okusitula empewo n'ezifuuwa n'ezitwala n'ezisuula mu mazzi. Mukama asobola okukyusa climate, asobola okukyusa embeera yonna. Era oyo gwe tuyita immovable mover, Katonda afuga ebintu byonna. Kati kyakabi bw'obeera mu biseera ebizibu ate n'omuvaako aba takutegeera bulungi. Era Bayibuli egambye mu kitabo kye kyayita Luusi, Bayibuli egamba nti embeera bwe yabijja mu Besereke mu Yuda, omukazi n'omusajja gwe tusomako abaali batya Katonda ne bavaayo ne bagenda. Bayibuli egamba nti ne basimbuka okuvaayo mu kibuga kino iwaabwe olw'enjala eyali egudde. Erimereki ne Nawoomi mukyala we n'abaana be bombi bwe batuuka eyo embeera ate n'ebijja nnyo. Buli bw'ova ku Katonda byeyongera okukubijjira. Era mwekamba mwewuunye bw'obeera osabaasaba nnyo buli kaseera, ebizibu ogenda okulaba nga bitandika okukendeera. Ogenda okulaba nga ebadde bikugoba ekiro tebikyakugoba, misamba tegikyakugoba, kasita olegezaamu nga bisituka. Ate bannange emizimu nga gikomawo, oddamu okuloota ng'oli mu bwalo bwewammwe mu kyalo, oddamu okuloota abafu nga bazze. Lwaki? Kubanga buli bw'olegeza n'emizimu gigamba aweddemu amaanyi, naffe tusituke. Emizimu giri mu keetalo, ginoonya ani gwe gigenda okubeeramu, ani gwe gigenda okuba nga gitambulirako. Era mwana wa Mukama ne bwakugaggawaza n'oba nga neewuwo ogendera mu helikopita, sigala ng'omunoonya. Tukkiriza ng'obugagga okuziba amaaso, tukkiriza ng'embeera erina okujja Katonda, oba nnungi oba mbi. Mulimu abantu ng'embeera ennungi emujja Katonda, ate nga n'embeera embi emujja Katonda. Kati Mukama n'agamba bamukuumire woono. Obudde ebintu ebitabuka Mukama amuta. Ate embeera bwefuuka ennungi agamba nsabamu ki nga byonna mbirina. Temuli abagagga abakudaala bagamba batya? Ffe emmere twasaba ya mwaka. Alo? Bo basaba yaddi ya mwaka. Baafa kumu abasaba eyaddi eya buli lunaku. Tomeranga amalala Mukama bw'abanga akutadde waliwo embeera yonna egolokosa enzibu etiise ey'amaanyi, tekujjanga Katonda. Obulamu ne bufuukanga obuzibu okwenkana wa embeera ne bwetabuka, tetugenda kusigala twekutte ku Mukama, tetugenda kumuleka mu linnya lya Yesu. Ate solution yaffe egenda kuba ya Katonda yokka, si ya bintu birala.
si abintu birala tetujja kuvunnamira bafu tetujja kufukamira ku malaalo tetugenda kugenda mu masabo tetugenda kugenda mu bana samanya abalaguza amayembe abalaguza amajinni tetujja kulinnyayo katonda waffe yagenda okutuyamba gwati tetugenda kuva mu kubeerawo kwe nga bwe tulabye Erimereki ng'afuluma ne Nawomi bwe bavudde mu maaso ga Mukama bayibuli esomesa mu ssuula ey'okuna mu ssuula esooka mu lunyiriri luno kansome olw'omusanvu bwe naava mu kifo mwe yali ne bakaabaana be kanzeko waggulu mu yokutaano awo Maloni ne Kiriyoni ne bafa bombi omukazi n'afiirwa abaana be bombi nebba owulira buli bw'ova mu kubeerawo kwa Mukama ekiddako kikufiirwa batandika okukubba bintu byonooneka obugagga bumanyi okuziba amaaso gwe n'olabanga atalina kye yeetaaga nnyo naye ng'olina kye weetaaga ye Katonda mwekamba buli gwe omuntu alina Katonda saawa yonna Mukama akyusa ebintu byo olinganga ebbumba eriri mu mukono gw'omubumbi mu linnya erya Yesu anytime Mukama akyusa ebikwatako kyova olina okusalawo n'onoonya obwakabaka bwa Katonda bayibuli egamba etya musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe ebisigadde byonna bigenda bongerwako Matayo 6:33 ekitegeeza nti obeera olina Katonda bino ebintu ebisigadde byonna bigenda kujja tewali mbeera eyinza kukuwangula ng'oli mu Katonda ono gwe kyolina okusooka okunyweza bwakabaka bwa Katonda bwe buliwa Maluumi sura 14:17 bayibuli esomesa nti obwakabaka bwa Katonda si kwe kulya n'okunywa naye bwe butuukirivu n'essanyu n'emirembe mu mwoyo muki omutukuvu so ekisooka olutalo lwolina okulwana olutalo lw'obutuukirivu obeere ng'otuukiridde mu mutima gwo nga tokyalina mu ggwe bukaawu tokyalina busungu tokyalina bujja tokyalina bukyayi tokyalina ttima tokyalina konda ku mutima ng'amaaso go gatukudde galaba ebintu ebirina ebisaanira TV yo nga yalokoka amiina rediyo yo nga ndokole byeyogera nga bya bwa Katonda waliwo abantu ova wano n'ogenda n'ossaako omuziki ewaka ne gujjamu enjiri yonna gye tuva okukubuulira wano muziki bwana ne bawulira bakumansira omuziki TV tulina kulina otya abaana bayimba bali mbuleega bokka ze TV zetulina ez'omulembe guno amaaso go nago n'ogafuga amatu go n'ogafuga bigawuliriza n'obanga n'ebikolwa byo bifuga nga buli kantu konna Mukama katayagala okata bw'agamba Mukama fulumya bw'agamba mwana wange jja sigala mu dduuka ng'ofulumya zisupermarket byonna sportsman fulumya ebyesittaza omwenge fulumya totunda sigwa bwa Katonda bayibuli egamba nti buli agunywa tategeera era nti buli akyamu olwogo talina maki magezi era egambira ddala bayibuli nti wanya omwenge mukudaazi ekigo ekitamiiza muki muleekaanyi bw'abuuza ku makyani yankubye nga teri yamukubye kiki nguuli yamukubye nina gye nabadde bannaye omuntu waga bannange twebaza Katonda abajjajjaffe abadde n'ekisa abadde mulungi jjajja bannange nga bw'okyala wano nga kabbeero tekabulawo bannange nga wisiki tezibulawo singa bwe bannange bye muwaana ku jjajja mu ebyo mumuwaana byakunywa mwenge abaana bino ebyo tetasaana kwogera nga muntu afudde kubanga batumya ddala abantu ffe tumanyidde ddala bayibuli tumanyi tekkiriza muki mwenge n'ebintu birala gussa abantu abaana bangi tebasomerwa mwenge guno abantu bangi bavuddemu embuto basambiddwa babba baabwe nga batamidde n'ebirala bingi nnyo kati bayibuli egamba ffe tusigale mu kubeerawo kwa Mukama embeera wadde etabuse etya gwe sigala mu Katonda bayibuli egamba nti buli kitubaako kyansoka kusomera lunyiriri lulamba bikola mu kisa kyayita Baluumi essula 8 tuve ku nyiri 18 Baluumi 8:18 tusooke tusome 18 tusomeko 28 Baluumi kiro kiyitibwa Abaluumi Romans mu Lungereza Romans chapter 10 oba essula 10 mu kitabo kyayita Abaluumi essula ey'omunaana essula 8 chapter 8 Romans egamba bwiti kansome olunyiri 18 nti 8:18 kubanga ng'era okubonaabona okuva mu biro bya kaakati nga tekutuuka kwenkanyankanya n'ekitiibwa ekigenda okutubikkulirwa ffe buno bino ebisooka bino byetulabako obuntu obulinganga obubonyabonya toyinza bogeraganya twesi kyetugenda okufuuka tugenda kubeera banene nnyo
tugenda kubeera b'amaanyi nnyo mu linnya Yesu. Ffenna abagenda okulemera mu Katonda wadde embeera ekalubi tugenda kusigala nga tuli banene. Bw'ogeraageranya ekitiibwa Mukama kyagenda tuyingiza, toyinza kigeraageranya ku kuno okubonaabona kwe tubonaabonamu okw'oku nsi. Era egambye etya wano? Kubanga okutunuulira ennyo okw'ebitonde kulindirira okubikkulirwa kw'abaana ba Katonda. Kubanga ebitonde byateekebwa okufugibwa obutaliimu, si lwa kwagala kwabyo wabula ku bw'oyo eyabifugisa, mu kusuubira nti era n'ebitonde byennyini nabyo biriweebwa eddembe okuva mu kufugibwa, okuvunda, okuyingira mu ddembe ery'ekitiibwa ky'abaana ba Katonda. Kubanga tumanyi ng'ebitonde byonna bisinda era birumira wamu okutuusa kaakano. Era si ekyo kyokka, naye era naffe abalina ebibala ebibereberye eby'omwoyo, era naffe tusinda mu nda yaffe nga tulindirira okufuuka abaana, kwe kununulibwa kw'omubiri gwaffe. Kubanga twalokoka lwa kusuubira, naye ekisuubirwa ekirabika si kusuubira. Kubanga ani asuubira kyalabako? Naye bwe tusuubira kye tutalabako tukirindirira n'okugumiikiriza. Abaana ba Mukama bangi bavudde mu kubeerawo kwa Mukama olw'ebintu ebitali byabwe. Ogusajja ne gukupakula ne gugamba gugenda kuwasa, oba oliayo ne gugenda gugattako abakazi abalala. Tewagumiikiriza mu kubeerawo kwa Mukama, obutalindirira Katonda. Bayibuli egamba nti Nawoomi aba yaakavaawo ne Erimereki bba ne batabani be bavudde mu Besereke Yuda. Besereke Yuda tutegeeza mu kubeerawo kwa Mukama bavudde Katonda, batambudde bagenze gye balaze. Baali baakagenda Mukama n'akyalira ye Besereke Yuda n'abawa emmere. Lindirira ku Mukama, kye tusuubira tukirindako nga n'okugumiikiriza. Tulina okulindirira ku Mukama n'okugumiikiriza. Zabbuli ya 40 egamba etya? Nalindirira Mukama n'okugumiikiriza, nanzija mu bitositosi, nanteeka ku lwazi, oluyimba olujja n'alussa mu kamwa kange, mukubira engalo ez'amaanyi Mukama. Igo okulindirira Katonda. Nyooma ku mbeera mw'oyita, oginyooma ogigambe nno, gwe Setaani andeetedde bino, tontiisa. Nina Katonda, sigenda kuva mu butuukirivu, sigenda kunoonya buti bwa mukisa, sigenda kunoonya eddagala lya kusiima mu nnimiro, sigenda kunoonya bintu bingenda kusamba ennyeebwa ng'eggobe mwami bw'abirye asobole obutankuba. Nedda, ngenda kunoonya Mukama, ngenda kulindirira erinnya lya Mukama mpaka nga ndabikidde mu linnya lya Yesu. Olwali n'omukaaga lugambe lutya nti era bwe kityo omwoyo atubeera obunafu bwaffe. Kubanga tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira, naye omwoyo ennyini atuwolereza n'okusinda okutayogerekeka. Naye akebera emitima amanyi okulowooza okw'omwoyo bwe kuli, kubanga awolereza abatukuvu nga Katonda bw'ayagala. Katuwulira, mu kiseera ekyo ng'embeera mbi nzibu, Mukama yatuwa kye tuyita omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu ono yatuyigiriza okusaba. Omwoyo omutukuvu ono yatuwa amaanyi we tubandibadde tubeera abanafu. Ogenda okulaba ng'ofunye amaanyi, era kyova omugamba Mukama nze kunoonya mpulira nga nafuye, mpulira nga sikyasobola, mpulira nga guno omulimu gwe nnyina siguyinza. Mukama mpulira nga kizibu nnyo nsi okubaako kye nkola okusobola okwejja mu mbeera eno. Naye gwe Mukama olina amaanyi. Nze wenkoma gwe weekola ki? W'otandikira. Nze wempulira nga nkooye, Mukama ate gwe amaanyi go gabeera geeyongedde. Kyenva nkusaba ompe amaanyi. Mukama akuwa omwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu ono yatubeera mu mbeera nga nzibu, ng'embeera etiisa, ng'embeera ejjudde ebintu ebimalamu amaanyi, gwe n'osigala ng'olina amaanyi. Abantu bonna nga bakooye, abantu bonna nga beeraliikiridde coronavirus, simanya zigenda bakwata, gwe ng'oyimiridde mu kituli osaba, ogamba Mukama kyawandiikibwa nti owana bwe tunaayimiriranga abantu bange abatumiddwa erinnya lyange bwe baneewombekanga ne basaba ne banoonya amaaso gange ne baleka obutali butuukirivu bwabwe, naawuliranga okusaba kwabwe era nenzika nemponya ensi yaabwe. Mukama tuwonye obulwadde buno. N'ova mu batidde n'odda mu basaba. Haleluya. Omanye ensi bwete bw'ebeera, mubeeramu abatidde n'abakola ki? N'abasaba. Buuza neighbor wange, oli mu batidde oba oli mu basaba? Omanyi kisobokera ddala nga gwe oli mu bati, tobeeranga mu bati, beeranga mu basaba. Tugambe Mukama olina obuyinza ku nzige, olina obuyinza ku coronavirus, olina obuyinza ku galwadde gano gonna ge bakitudde agapya agatta abantu. Ebola giba bintu bye bamaze okupangapanga ne babiweereza. Naye bwe tusaba Mukama asobola okutaliza.
Ebola tulowooza nti buli we yayita abantu bonna baafa ne baggwawo. Lwaki abamu baafamu ne basigala? Waliwo ekisa kya Katonda ekigwa ku baana be. Gwe njagala ove mu batiitiizi odde mu baana abasaba. Omwoyo Mutukuvu akuyigiriza okukola ki? Okusaba. Bino bye tukaaba bayi maama nze nfudde Mukama nze nganda bye tugenda kufa. Ebyo tebikola. Mukama ayagala abantu basaba n'okwenenya. Okwenenya ku lw'abantu abalina emitima emibi. Omuntu n'aweesa akawuka afune ssente za vayirasi z'eddagala lye banaakozesa. Nga twenenya ku lwabwe. Tulina okuyimirira mu kituli mu linnya erya Yesu Kristo mwana wa Katonda. Bayibuli egamba mu 27. Naye akebera emitima amanyi okulowooza kw'omwoyo bwe kuli. Kati omwoyo Mutukuvu bannange tumwetaaga nnyo nga tusaba. Kubanga omwoyo Mutukuvu amanyi ky'oteekeddwa okusabira. Era bannange abasabirako mu nnimi mulina omukisa munene nnyo. Tulina omukisa munene nnyo kubanga esijja kwejjamu. Bw'obeera osabira mu nnimi omubiri guba si gwe gusaba. Naye oba osaba omwoyo yennyini y'asaba mu ggwe omwoyo wa Katonda. Asaba ebintu atoola ebintu ng'akusabisisa ebintu by'oteekeddwa okusabira. Omanyi mulimu n'abantu nga byasabira si byalina okusabira. Mbuuza nti aliwa buli ng'ono tugeze ewaka basamize balogo oba batta abantu oba bawali balina ebintu ebirala. Naye gwe nga kakati osaba ki? Mukama nsabako ngaggawaza. Nga Mukama agamba nedda toseka kusaba kugaggawaza. Soko imiye mu kituli okwenenya ku lwa famire eno bye yakola. Ng'essalo yandibadde yakwenenya nakusazaamu ndagaano ziri na bikolimo biri ebedda mu famire. Ebedda mu famire olw'okutta abantu. Ebedda mu famire olw'okubba. Ebedda mu famire olw'okutulugunya abantu. Ebedda mu famire olw'okusamira. Nga by'olina okusooka okwenenya n'okukutula biveewo biggulire omukisa ogubadde guggaliddwa. Kati kasitayima n'okuvaawo mu kkubo abo n'olyoka ogamba Mukama nkusaba onsumululire omukisa. Kati nga tulina kusooka kubba gino emisamba abamu kati tulina entalo ze tuzza tulwana ng'ogenze weerwanako gwenga ng'ogenze weesumatulako ebintu. Naye kati ng'ebikyasigaddeyo bye biri ate bye wasikira obusikizi ebyabajjajja ne bajjajja nga bye bikyakubonyaabonya. Era oloota oli mu ssabo, oloota oli mu kusamira, oloota olaba bakusibya ebibugobugo, oloota bakuwadde agabba omuli ebintu. Kati ng'olina okukuba egyo emisamba ogikutulekutule gyonna ogimalewo. Naye Omwoyo Mutukuvu Matto akuwa obusobozi akuyigiriza. Agamba mwana wange yimuka tugenda kulwana bwe tuti. Kakati Omwoyo Mutukuvu ono ge maanyi agatuula mu ffe ne gatuyamba okusaba. Mukimanyi nti oluusi bw'otandika okusaba naddala nga tolina bulungi maanyi mu mwoyo olutandika okusaba nga weeyayamula. Kitafaale mugulu emmanda nga zakukutedda oweeyayamula lwaki zikumalemu amaki amaanyi. Naye bw'obeera kazannyo ku TV totemya. Bannange lwaki inaabonyaabonya munne? Naye wano omwana wa Mukama olina kubeera otya? Olina kubeera so smart mu ngeri bw'obeera osaba era omugamba Mukama nkusaba amaanyi Omwoyo Mutukuvu nga ngenda mu lutalo luno olw'okusaba nyambaze entiisa n'amaanyi go tutandike okulwana wamu ssebo. Kwata emukono gwange, kwata okusaba kwange Mukama, kwata olulimi lwange lusabise ebyo byoyagala nsabire mu linnya erya Yesu Kristo. N'otandika okusaba ng'essaala gy'osaba evira ddala mu mutima gwo munda ate ng'era Omwoyo Mutukuvu yagikuleetedde okubanga gy'osaba awo ojja kuba by'osabira byonna nga byamakulu mu kubeerawo kwa Mukama. Ojja na kufuna amaanyi agasaba weekange ng'okutte n'essaawa ennamba ng'okyasaba, ssaawa 2 okyasaba. Musabire Mukama mugambe Mukama mpa Omwoyo Omutukuvu, nzijuza Omwoyo Omutukuvu buli ku makya. Musabe mugamba Mukama nzijuza. Weyingira mu kusaba mugamba Omwoyo Omutukuvu ngenda kusaba mpa amaanyi. Omwoyo Omutukuvu yakola byonna. Mu abaana abasoma mugamba Omwoyo Omutukuvu ndeetera amagezi. Omwoyo Omutukuvu kwata ku mikono gyange nga ngenda okukola ebigezo bino. Omwoyo Omutukuvu kwata ku mutwe gwange nga ngenda okukola ebigezo bino. Bannange naffe tukole ng'Erimereki tudduke mu Uganda, tudduke mu kubeerawo kwa Mukama, tuve mu kkanisa olw'ebizibu, twogere ng'abalabe bagambe bw'omubuuza nga tokyasaba sembe ennaku zino nnyina ebizibu. Twadde munyina taawe wano badde osabira n'ennyo. Kambabuuze emmotoka eyeetisse yeetaaga amafuta amangi oba emmotoka eteetisse? Eyeetisse yeetaaga amafuta amangi.
naye weetwisa agazibu ate otufuta oyagala tutono. Omanyi tulina levels, mulimu level ez'abantu nga yasabako lwa Sande saawa emu yokka ate asaba agitunuulidde saawa yonna agamba mwana mukulu oyiseewo njiri ebadde nnungi naye oyiseewo saawa emu yokka. Abo nabo level lyemaanyi gaabwe mu kusaba. Fe level twagivaako. Twetaaga kussa buli lunaku nga tunoonya erinnya lya Mukama. Mukama alyoka atuviire. Bayibuli egamba mmwe abajjukiza ba Mukama temukola ki? Lwaki sikusomera bisomere abamu njogera nnyiriri zino kubanga mmanyi era njagala kibayigiriza buli wejja mu maaso ga Mukama jangu ng'olina w'owandiika kubanga oddayo n'ofumitiriza ku bigambo ebyo. Amiina. Isaaya 62 olunyiriri olwokutaano. Wulira egambye bw'eti kuba omulenzi nga bawasa omuwala bwe batyo batabani bo bwe bali kuwasa bayogera ku ggwanga lye bayita Isirayiri. Era ng'awasa omugole bw'asanyukira omugole bw'atyo Katonda bw'ali kusanyukira. Ntadde abakuumi ku bbugwe wo. Sooka okikubire mu ngalo ez'amaanyi ekyo ekigambo. Ntadde abaki? Abakuumi. Bano be baani? Bamalayika abakwetoolodde. Mbataddewo ku bbugwe wo ggwe Yerusaalemi katusobole okuteekawo erinnya lyo. Gwe Dikisoni. Tebalisirika n'akatono emisana n'ekiro. Mmwe abajjukiza ba Mukama temuwummulanga, so temumuganyanga kuwummula okutuusa lw'alinyweza n'afuula Yerusaalemi okuba ettendo mu nsi. Kikubire mu ngalo ekigambo ekyo mu linnya lya Yesu. Mukama agambe tomuganya kuwummula, naawe towummula paka lw'alinyweza. Si kuva mu kubeerawo kwe embeera ng'ekalubye gwe sigala ng'onoonya Mukama osaba. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Sigala ng'onoonya okubeerawo kwe ogenda kulaba omukono gwo ogw'amaanyi nga guyimuse okukulwanirira. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Twagala kumaliriza Katonda k'olwaleero nga tuyingirako mu kusaba. Mukama atukwateko tuleme okudduka mu kubeerawo kwe naye tusigale mu ki? Mu kubeerawo kwa Mukama. Leo n'omusajja gwe bayita Musa yagamba Mukama kiki ekiri twawula ku bantu abalala? Sigwe kugenda naffe kyekiriva kitegeerwa nti Mukama twawukana ku bantu abalala mu nsi muno nti era tuli naawe. N'agamba Mukama okubeerawo kwe kutaabeere naffe tetugenda kukola ki? Kugenda. Ekitabo kyayita okuva essula 33 kansembe n'ekyo 33 okuva olunyiriri lwa 11 wulira Bayibuli bw'esomesa 33 kitabo kiyitiddwa okuva olunyiriri kansome olw'e11 nga tumaliriza 33:11 egambye etya? Nti lowooza kino kyenkulagira leero, laba ng'oba mu maaso go Omwamoli, laba ng'oba mu maaso go Omwamoli nedda. 33:11 gye njagala egambye etya? 33:11 egambye nti Mukama n'ayogeranga ne Musa nga balabagana mu maaso ng'omuntu bw'ayogera ne mukwano gwe. N'addangayo mu lusiisira nate, naye omuweereza we Yoswa omwana wa Nuuni omuvubuka teyavanga mu weema. Musa n'agamba Mukama nti laba ondagira nti twala abantu bano n'otoŋŋanya kumanya gw'onootuma wamu nange, naye wayogera nti nkumanya erinnya era walaba ekisa mu maaso gange. Kale kaakano nkwegayiridde bwe mbanga nalaba ekisa mu maaso go ondage amakubo go nkumanye ndyoke ndabe ekisa mu maaso go. Era lowooza ng'eggwanga lino bantu bo. N'ayogera nti amaaso gange galigenda naawe. Amaaso kitegeeza presence oba okubeerawo kwani kwa Mukama. Kubeerawo kwange kuligenda naawe, nange ndikuwa okuwummula. N'amugamba nti amaaso go oba okubeerawo kwo bwe kutaagendenga nange totutwala kuva wano, kubanga kiritegeerebwa kitya nga nze nalaba ekisa mu maaso go, nze n'abantu bo. Si kyo kiriva kitegeerwa kubanga ogenda naffe n'okwabulwa ne twawulibwa nze n'abantu bo mu bantu bonna abali ku maaso g'ensi. Mukama n'agamba Musa nti era n'ekyo ky'oyogedde ndikikola kubanga walaba ekisa mu maaso gange, nange nkumanya erinnya. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tujja kutandikira olunaku lw'enkya. Bannange mikwano gyange bali wano, Mukama ayagala mu mbeera wadde ezibu wadde etabuse etya tusigale nga tukola ki? Nga tumunoonya. Yimusa ku mukono gwo mu bbanga gamba nti ayi Yesu
nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde wammanya nga sinnabeerawo olina enteekateeka ennene ennyo ku bulamu bwange tewali mbeera egenda kukulemesa kutuukiriza kigambo ekyo mu bulamu bwange era olunaku lw'olwaleero nze sigenda kuva mu kubeerawo okwo embeera ne bw'enaaba ejja etya ebintu ne binaacankalana endwadde ne zisituka abalabe ne basituka emmandwa ne zisituka amalogo ne gasituka ebyalo ne bicankalana Mukama sigenda kuva mu kubeerawo okwo ngenda kusigala nkunoonya ngenda kusigala ntambulira mu kisaakyo era olwaleero nkusaba nzijuza amaanyi ag'omwoyo omutukuvu amaanyi ag'okusaba amaanyi ag'okuwangula okuwangula emizimu okuwangula eddogo okuwangula ebyokoola okuwangula ebipali okuwangula ebisiraani okuwangula emmandwa okuwangula ebikoligo okuwangula abatwezi okuwangula abalangi okuwangula ebiteega mu linnya lya Yesu Kristo buli kibadde kinnwanyisa nkiwangula olwaleero mu emizimu egiva ku bika egiva ku bukojja egy'abantu abaafedda egibadde gingoberera egindi osanga nzizeyo ku kyalo egindi osanga ndi mu masabo nga ndi mu kusamira mwenna mbakutula egigoberera abaana bange ekibadde kigoberera obulamu bwabwe mbakumako omuliro mbeekutulako buli mwoyo ogubadde gunnwanyisa emizimu egibadde mu kkubo lyange emisaavu sitaani gye yassa mu kkubo lyange gyonna ngikumako omuliro ngyekutulako endagaano z'obwavu endagaano z'okubonaabona endagaano z'okujeera endagaano z'okulwala nzikutulakutula nzisazaamu mu linnya erya Yesu buli kisimbe Mukama ky'otaasimba nkisimbula mu bulamu bwange nkisuula mu nnyanja ey'omuliro nkikumako omuliro mbiragira okufuluma mu nze bivaawo bigenda buli kirwadde kyonna ekigolokose Mukama tukimenya tukifulumya mu linnya lya Yesu tubigaana okuyingira mu ggwanga lyaffe tubigoba mu mawanga gye bibadde byekwese tubisindika mu nnyanja ey'omuliro enzige tuzigoba byonna ebibambulira ebizze mu nsi tebigenda kutukosa mu linnya erya Yesu buli mwoyo ogubadde gutulwanyisa buli musambo ogubadde guyimuse okulwana n'abaana ba Katonda tuguwangula tugumenyaamenya era guva mu bulamu bwaffe olwaleero mu linnya erya Yesu njagala naawe otandika kati okwerwanako gwali eyo obeeko essaala gy'osaba oyinza okuba wazze olina ekikuluma wazze olina ekikukutte wazze olina ebikusobedde nga tumaliriza mu ddakiika zino baako naawe kyotegeeza Mukama mu linnya ly'omwana wa Katonda Yesu kitange Yesu tukuba ekitiibwa n'amatendo ojjudde ekisa n'okusaasira era mu linnya lyo kitange tuyimusa abaana bo buli muntu yazze wano abazze nga bateganyizibwa bazze nga bazitoobereddwa abamu nga badde bagamba nze nebya Mukama ngenda bivaako nze mpulira nga bintamye ndaba nsaba naye tewali kikyuka ndaba nsaba naye embeera yeyongera kubijja Mukama kyetuva tuyimirira mu maanyi n'amafuta nga tulangirira mu maaso go tetugenda kukuleka tetugenda kukuvaako tetugenda kuzirika bayibuli egamba nti abalindira Mukama nti abalindira Mukama tebalizibwamu bujja amaanyi gaabwe nti balitambula tebalizirika balitambula tebalikoowa era nti balitombera mu bire ng'empungu baliddamu bujja amaanyi gaabwe Mukama twambala amaanyi naffe kubanga tukulindirira Mukama bayibuli esomesa nti akulindirira talikwatibwa nsonyi abakulindirira tebalikwatibwa nsonyi maffe olwaliro tetugenda kuva mu kubeerawo okwo tugenda kusigala tukunoonya tugenda kusigala tukukaabirira bayibuli egamba nti abantu bange abatumiddwa erinnya lyange ne banewombeekanga ne baleka amakubo gaabwe amabi ne basaba ne banoonya amaaso gange balindaba era nange ndikka ne mponya ensi yaabwe nange ndikka ne nona obulamu bwabwe ne butazikirira Mukama waffe bayibuli etugambye nti abajjukiza ba Mukama temukoowa namwe temuwummula naye temuganya kuwummula mpaka lwalinyweza n'afuula Yerusaalemi okuba ettendo mu nsi Mukama naffe tukukaabirira olwaliro Mukama tukooye okunyigirizibwa emisamba n'emizimu era katugirumbagana tulumbagana agooyo gonna agooyo g'ebika agasambu ago agatambulira mu miziro agatambulira mu musaayi agatambulira mu mannya agagoberera tugakutulakutula ebizimu ebirondoola ebinoonya abaana
ebibatta ebibazikiriza ebimalafu ebibamalamu amaanyi ebibanafuya ebibalwaza byonna tubikutulakuttula tubimenyamenya g'oyagalwaza abaana naddala okusoma nga kutuuse tugakuttulakuttula tugamenyamenya tugasamba wansi w'ebigere byaffe buli guziziko gwonna sitaani gwabadde atadde mu kkubo buli musanvu gwabadde atusembedde tugukuttula tubikuulayo twambala amafuta amapya twambala amaanyi ag'obuwanguzi tetugenda kuva mu kubeerawo kwa Mukama tewali mbeera egenda kutujjayo tulumbagana buli mwoyo gwonna ag'oyoga obwavu ag'oyoga obunafu obutagenda mu maaso agakwata embuto z'abakyala ne zitazaalibwa bulungi agaleeta obulumi agakwata nsiki agakwata emigongo emisamba n'emizimu egikwata abantu ne balumizibwa ne babeera balwadde tugakumako omuliro tugasamba mu ebizimuzimu byonna tubalagira okukwata omuliro tubamenyamenya buli kisimbe Mukama kyataasemba tukisimbula mu bulamu bwaffe tukisimbula mu maka gaffe tukisimbula mu buweereza bwaffe tukisimbula mu baana baffe tukisimbula mu ggwanga lyaffe tuggala buli bbaala lyonna tuggala amasabo tuggala buli kifo kyonna ekyokusamira tusendekayo omuliro tuzikiriza buli kuteesa kwonna okw'emizimu Mukama leka okubeerawo okwo kumaamira ekifo kino kumaamira eddwaliro lyaffe kumaamira essomero lyaffe kumaamira amasomero gaffe gonna ge tulina kumaamira eggwanga lyaffe kumaamira obuweereza bwaffe Mukama tukulabeko ng'okola ebyekisa tukomezewo essanyu ery'obulokozi Mukama ekitiibwa n'ettendo bisigale nga bikuddira nangirira omukisa gwa Katonda eri buli alinnyowa n'ekigere ky'olwaliiro amafuta n'amaanyi agava eri Katonda gabasisinkane toola ekisa kya Katonda n'obutuukirivu Mukama bwagaba buli yazze wano amaanyi n'amafuta agava eri Mukama gabasisinkane ekyakuleese wano Mukama akikole mu bulamu bwo era akusumulule akuwa amaanyi ogenda mu maaso mu linnya erisinga amannya gonna weebale Yesu weebale Mukama kubanga okikoze tandika okumwebaza ng'omukubirako mu ngalo Mukama waffe ow'ekisa weebale Mukama ajjudde ekisa n'okusaasira mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe era omulokozi waffe